Wewawo kyatukoledde ddala bulungi katweyongereyo n'ekitundu kyaffe kino ekirala. Entiisa egudde emagere Abazigu bwe bataayiza omukuumi ng'anaatera okuyingira waakuuma ne bamutematema omutwe n'okugulu. Ono oluvannyuma batutte emmundu ye. Poliisi etutte mukama w'omukuumi ono olw'okulagajjalira omulimu gwe. Alagodde ne siga mukuumi wa kitongole ekyagiiko security yatemiddwa ng'agenda okukola ekiro n'amutwalako emmondo yamutaasizza okumuddusa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi agambye nti yabadde avaamu omusaayi mungi. Kati nenzikirira ne ngenda oddakiika ntono nnyo oddakiika nga ttaano ssatu oba ttaano bwezityo yinza okulaba nga waliwo naye bamuleese muno bamutemyetemya emmundu bagimuggyeko. Ku makya poliisi okuva e Kasangati ne Kampala basambye ensiko nga banoonya emmondo eyatwaliddwa gumiikiriza Shirafu akuuma ekikumi ekirira Nyalago w'abadde akuuma agamba nti yatuuse oluvannyuma olw'okuwulira okulwanagana ategeeza nti basanze abate mbadduse nga munnaavaamu omusaayi mungi. Wano wadde tegunneekunganya bulungi amasasi ne gagaba noona akasimu nako ne kagwa wano bwekati ate gye enzikiza yakutte mangu ssaawa emu enzikiza yine badde rugeti. Singa emiti givaawo ndowooza ekitundu kisobola okufunako ku light n'abaali badde nga bateega abantu oluusi bayinza okutya okwekweka mu nsikosiko wezitizi. Obadde n'omukadde akubirira abaana b'essemo ng'abalabula nti bakubye okutambula ekiro kuba obubbi n'obute mbosose. Mwe mwagala okujja eno ne mutambula ekirombo temutya mu kkubo bamutemedde awo ewaffe Lugoli. Abakakiiko ekyali Magere okuli Betisibwa tuwabakyali ne Matovunuwa owabakadde bagamba nti okuva bakulu mu poliisi bwe basala okugyawo poliisi posite obumenyi bw'amateeka bweyongera. Kyantiisa kubanga twali tubulira bubulizi naye nga era oredi tuli skared lwate omuntu yatukira okugenda ku baraks enamba poliisi posite siziddewo badiployinga budiployinzi baserikale ab'enjawulo batwongereremu. Bateekwa okubeera babiri naye ekifo kye bakuuma kye bagenda okukola bateekwa okukola ki okubeera babiri mu kifo ekyo si omu. Mwekyo mukama wa Lago nga yodere fulanato emyaka 13 akwatiddwa ku misango egy'okulagajjalira emirimu gye nga okunoonyereza kugenda mu maaso ebweredde nga n'omugagga Ssempala kyosiringo namanyiddwa nga Ssemaka ategeeza nga basimatusa batemo ng'adde ewuwe ono tumusaze mu ddula ekisaakyo community health center evulaga ku 9 ng'alina ebiwondo atunyumidde engeri bwe yagudde mu batemo. Ejjambiya nantema endala naye nga omukono oguntema ngukutte kati nenkuba enduulu nga ndaba agenda kunzita nenkuba enduulu. Ategeeza nti azze kubira enduulu bw'obuyinza ku bantu abaagala okumupisa ku bulabe naye tayambibwa. Obulamu bwange kati nabuteeka wa Katonda tewali kye nsobola kukola kirala. Tulwanye ne tulwana ne tumujja makomera naye sitiiru twongera okufuna abantu abatutiisatiisa ne tufuba ne tuteekako ewaka security tewali watatuuse genze wakiso poliisi ez'enjawulo Kawempe Kuseemwayi tutuuse ne nga tunoonya buyambi asobole okuyambibwa. Bulega Steven ne Mimi Brian bakusakidde gulino Lwawukedde TV.